Emkunsonga lwaki ba madam abasinga tebagala ba kadama abogera olulimi olumu okubeera mu kifo kyekimu baba batya kubageya wabula nga madam wange yalusudde mu banne bwe yankulubba eseza paka wa mulamu we ngeno gye nasanze bannayuganda babiri ate ng'omu nabadde mumanyi bulungi olwamaze okubabuuzaako mulimu tya mujebale ne tutandikirawo omulimu gwaffe ogw'omutwe era nga mu dakiika bbiri zokka twadde tumaze okugeya abantu abasoba mu makumi abiri obwedda batugeya tubageya wabula ng'ekitundu ekisooka kyagenze okuwummulamu nga bo bye batugeya bibaweddeko wabula ng'ate ffe tulinga abaakatandika mu kitundu ekyokubiri twavudde mu bawaataka omugambo ne tuguba ssalako ne tuva mu guba ssalako. Where you are you? سيارة تعال بسرعة كوكلي كوكلي كمان في بروبلم بسرعة مار كلب ما ترد على التليفون انت كلب ليش ما في كلام عشرة دقيقة قبل طريق في 20 كاميرا انت بسرعة سرعة رو تيار Do you say they were